abayisi n'abasomesa ku ssomo lya Tripoke Primary School mu kibuga Mukono bayiganyiza bya nsolva l'abayisi bonna okuyitira mu ddala lisooka. Abaana ba Tripoke bakoze bulungi nnyo ne tufuna ennya abate bonna ne bayitira mu first grade. Ekiro kyonna nga ngamba Mukama nsolosa nsobole okufuna first grade. Yo ku ssomo lya Moonlight Academy Maganjo niyo ekibadde kijoyi nga abayizi n'abasomesa babinuka Masejere olw'obuwanguzi batuuseeko. Ndi musanyufu nnyo kubanga nafunye 8 era nga njagala kubeera pediatrician. Nebazanya abasomesa bange olw'okunsomesa era nasobodde okufunamu 5. First grade 10! Abalala mu second grade zokka! N'abayizi ku ssomo lya King Fahad Busega abaatuula ebigezo 19 omwaka oguwedde 2022 bayitire mu ddala erisooka basangiddwa ku ssomo lyabwe nga bajaganya wakati mu kuba takbiri ez'okumukumu nga balaga obuwanguzi. Omukulu w'essomo lino obuwanguzi batuuseeko abwogerako bw'ati. Okuminkiriza, okukolera awamu, okutereka okwefiiriza bibituyambye okukolera n'abayizi ku ssomo lya Zaina Nasale Primary School beebazizza olupapula lwa Bukedde olufulumya akatabo ka Pass Per Year akabayambye okuyita obulungi ebigezo eby'omwaka ogwedde. Twekwata nnyo Bukedde nga tugula akatabo ako kennyini Pass Per Year era katuyambye nnyo. Ndetedde okuyita obulungi kubanga tubadde tusoma nnyo nga ate tulivayizinga. Ku ssomo lya Shifa Roy abayizi 72 bayitidde mu ddala erisooka ate 29 ne bayitira mu ddala eryokubiri. Twebaza nnyo abasomesa, twebaza nnyo abazadde, twebaza nnyo abaana. Ku ssomo lya Ebeneza Nasale School ekisugu avunaanyizibwa ku by'okusoma Jehova Byalugaba yeebazizza Katonda olw'obuwanguzi bwe batuuseeko. Yeebaza Katonda ku lwa sukseesi eyi Mukama atuwadde, twatuuza abaana 10-12 bonna bayise bulungi. Bwe gutyo bwe gubadde ku ssomo lya Happy Years e Kabozo ne Victor Nasalan Primary School ayebaza Katonda olw'okuba wasise okuyita obulungi. Era nneebaza Katonda olw'okututuusa ku kino. N'abakulu b'essomero Mukama mulungi nnyo, baakoze bulungi. Nza nnyo abasomesa ba Mirembe Infant School na Tete abasobodde okubeerawo n'omwana wange mu buzibu bw'ayina nga byamuyitamu, omusiro gumuyitamu, asibwa ppampa. Naye ne batamwenyinyala okutuusa lwamazeeko era